Luka esura musanvu. Yesu weyamaliza ebigambo byonna byayagala okutegeeza abamuwuliriza n'ayingira mu kibuga Kafalunaumu. Waliwo omuloma omukulu w'ekitongole ky'abaserikale eyalina omuddu we gwe yali ayagala ennyo. Omuddu oyo yali mulwadde ng'ali kumpi okufa. Omukulu w'ekitongole ky'abaserikale bwe yawulira ebifa ku Yesu n'amutumira abamu ku Bayudaaya abakulu ng'amusaba ajje awonye omuddu we. Nabo baatuuka awali Yesu ne bamwegayirira nnyo nga bagamba nti, "Omusajja oyo asaanira omukolere ekyakusaba, kubanga ayagala abantu b'eggwanga lyaffe era yatuzimbira ekkuŋŋaaniro." Awo Yesu n'agenda nabo. Bwe yali ng'ali kumpi okutuuka ku nnyumba, omukulu w'ekitongole oyo n'atuma banne okumugamba nti, "Ssebo, leka kweteganya, kubanga sisaanira ggwe okuyingira mu nnyumba yange. Era kye navudde ndowooza nti sisaanira kujja gy'oli nze nzennyini. Wabula yogera bwogezi kigambo, omuddu wange anaawona. Nange ndi muntu alina bakama bange abanfuga, era nga nina abaserikale bentwala. Bwe ŋŋamba ono nti genda, agenda. N'omulala nti jangu, ajja. N'omuddu wange nti kola kino, akikola." Yesu bwe yawulira ebyo n'amwewuunya, n'akyukira ekibiina ky'abantu ekyali kimugoberera n'agamba nti, "Mbagamba nti sisanganga alina kukkirizanga kuno wadde mu Bayisirayiri." Abaali batumiddwa bwe baatuuka mu maka ge ne basanga ng'omuddu we awonye. Awo lwatuuka nga wayiseewo ekiseera kitono, Yesu n'alaga mu kibuga ekiyitibwa Nayini. Abayigirizwa be n'abantu abalala bangi ne bagenda naye. Bwe yali ng'atuuka ku mulyango gw'ekibuga, ne wavaayo abantu abaali bafulumya omulambo gw'omuvubuka, eyali omwana omu yekka ow'omukazi nnamwandu. Abantu bangi nnyo ab'omu kibuga baalina nnamwandu oyo. Mukama waffe bwe yamulaba n'amukwatirwa ekisa, n'amugamba nti, "Tokaaba." Olwo n'asembera n'akwata ku katanda akasituliddwako omulambo. Abaali bagusitudde ne bayimirira. Yesu n'agamba nti, "Omuvubuka, nkulagira, golokoka." Eyali afudde n'atuula n'atandika okwogera. Yesu n'amuddiza nnyina. Bonna ne bakwatibwa entiisa era ne bagulumiza Katonda nga bagamba nti, "Omulanzi omukulu alabise mu ffe, era Katonda azze okulokola abantu." Awo ettutumu lya Yesu ne libuna mu Buyudaaya bwonna ne mu kitundu ekiriraanyeewo. Awo abayigizwa ba Yowanne ne bamubuulira ebyo byonna. Yowanne n'ayita babiri ku bo n'abatuma eri Mukama waffe okumubuuza nti, "Gwe wuuyo gwe tulindirira okujja oba tulindirire mulala?" Abasajja abo bwe baatuuka awali Yesu ne bagamba nti, "Yowanne Omubatiza atutumye gy'oli ng'abuuza nti, gwe wuuyo gwe tulindirira okujja oba tulindirire mulala?" Mu kiseera ekyo kyennyini Yesu n'awonya bangi endwadde n'okulumizibwa okwa buli ngeri n'emyoyo emibi, era n'azibula amaaso g'abamuzibe bangi. Awo n'addamu ababaka ba Yowanne nti, "Mugende mutegeeze Yowanne bye mulabye ne bye muwulidde. Ababadde bamuzibe balaba, ababadde abalema batambula, abagenge bawonyezebwa, ababadde bakiggala bawulira, abafu bazuukira, abaavu bategeezebwa amawulire amalungi. Wa mukisa oyo atambuusabuusaamu." Ababaka ba Yowanne bwe baavaawo, Yesu n'atandika okutegeeza ekibiina ky'abantu ebifa ku Yowanne nti, "Bwe mwagenda eri Yowanne mu ddungu, mwagenderera kulaba ki? Olumuli olunyeenyezebwa empewo? Kale mwagenda kulaba ki? Omuntu ayambadde engoye ezinekaaneka, abo abambala engoye ez'omuwendo, era ababa mu bulamu obw'okwejalabya basangibwa mu mbiri za bakabaka. Kale mwagenda kulaba ki? Mulanzi? Ddala mbagamba nti asinga n'omulanzi. Yowanne oyo ebyawandiikibwa byogerako nti, laba ntuma omubaka wange akukulembere ng'akwerulira ekkubo gy'ogenda. Mbagamba nti Yowanne asinga abantu bonna ekitiibwa abaali bazaaliddwa. Kyokka oyo asembayo okuba ow'ekitiibwa ekitono mu bwakabaka bwa Katonda asinga Yowanne oyo ekitiibwa." Abasolooza b'omusolo n'abantu abalala bonna bwe baawuliza ebigambo ebyo
ne batendereza Katonda, kubanga baali babatizibwa Yohane. Kyokka abafalisaayo n'abannyonnyozi b'amateeka bejja ku nteekateeka ya Katonda, ne bagaana okubatizibwa. Yesu n'ayongera okugamba abaali bamuwuliriza nti, abantu ab'omulembe guno n'abageraageranya naki? Kiki kye bafaanana? Bafaanana ng'abaana abato abatuula mu katale ne bakoowoolagana ne bagamba nti, twabafuuyidde endere ne mutazina, twakubye ebiwoobe ne mutakaaba. Yohana omubatiza bwe yajjanga asiiba era nga tanywa mwenge, mwagamba nti aliko omwoyo omubi. Omwana w'omuntu bwe yajjanga alya era ng'anywa, ne mugamba nti omuntu oyo wa mululu, mutamiivu era mukwano gw'abasolooza ba musolo n'aboonoonyi. Wabula abo bonna abakolera ku magezi ga Katonda bakakasa nti matuufu. Awo omufalisaayo omu n'ayita Yesu okulya naye. Yesu n'agenda n'ayingira mu nnyumba y'omufalisaayo oyo n'atuula okulya. Mu kibuga ekyo mwalimu omukazi omwonoonyi. Omukazi oyo bwe yamanya nti Yesu atudde okulya mu nnyumba y'omufalisaayo, n'aleeta eccupa erimu omuzigo oguwunya akawoowo, n'abeera emabega kumpi n'ebigere bya Yesu, n'akaaba era n'atandika okutobya ebigere bya Yesu n'amaziga, era n'abisiimuza enviiri ez'okumutwe gwe n'abinywegera, era n'abisiiga omuzigo oguwunya akawoowo. Omufalisaayo eyayita Yesu bwe yalaba kino n'agamba mu mutima gwe nti, singa omusajja ono abadde mulanzi, yantegedde omukazi amwekwatako bw'atyo, bw'ali omwonoonyi. Awo Yesu n'amwatulira n'agamba nti, Simooni, nina kye nkugamba. Ye n'agamba nti, muyigiriza, yogera. Yesu n'atandika nti, waaliwo abantu babiri abaali babanjibwa omuwozi w'ensimbi. Omu yali abanjibwa denaali 150, ate omulala denaali 50. Bwe baalemwa okusasula, bombi n'abasonyiwa. Kale ani ku bo anaasinga okumwagala? Simooni n'addamu nti, ndowooza nti oyo gwe yasonyiwa ebbanja erisinga obunene. Yesu n'amugamba nti, osaze bulungi. Awo n'akyukira omukazi n'agamba Simooni nti, omukazi ono omulaba, bwe nayingidde mu nnyumba yo tewampadde mazzi ga kunaaba bigere, naye ono atobezza ebigere byange n'amaziga ge era n'abisiimuuza enviiri ze. Tewanywegedde, naye ono okuviira ddala lwe nayingidde tannalekayo kunywegera bigere byange. Tewansiize muzigo mu mutwe, naye ono ebigere byange abisiize omuzigo oguwunya akawoowo. N'olwekyo nkugamba nti asonyiddwa ebibi bye bingi, kubanga alina okwagala kungi. Kyokka asonyiibwa ebitono, aba n'okwagala kutono. Awo Yesu n'agamba omukazi nti, ebibi byo mbikusonyiye. Abaali batudde ne Yesu nga balya ne batandika okwebuuzaganya nti, ono ani asobola n'okusonyiwa abantu ebibi? Awo Yesu n'agamba omukazi nti, owonye olw'okukkiriza kwo, genda mirembe.